Nenga tuongele obeba zanti che mukola cha amanyi nnyo okwekuumira ku mukutu Trendy TV. Mwenna abagezaako okulikinga, kusubscribinga n'okunyiga akadoku beranga. Tuba tusaka mawulire agenjawulo agabaga akagwawo mu ggwanga. Tuongele okugamba nti okola kya amanyi ya subscribinga n'atabanaba kusubscribinga gezaako subscribinge onyige n'akakade kubanga tuba tusaka mawulire agabaga akagwawo. Wabula akagwawo genyamiza nnyo omugagga tycoon owe Masaka amanyiddwa nga Lwasa. Agakagwawo galaga nti omukyala gw'abadde asinga ng'okwegomba, omukyala atuuse omusuula eddalu n'akolanga ebintu ebitategeerekeka. Omugagga Lwasa amawulire olumugudde mu matu nti abadde omuganzi we gwe yali yeegombedda amukozesezza byonna ebitategeerekeka ku mikutu gyonna egya social media, kiraga nti yafunye mwana munne amwanjudde. Nkugamba ani omukyala amanyiddwa nga Diana Nabatanzi owa BBS Telefaina. Wera bireke bifananyi bibye biri mu kutambula deni nkunyonyole ekiddako. Diana Nabatanzi ono mumujjukiranga mukyala watu wabadde nga ennaku ezo yawambya mawulire ga social media ng'omwami Lwasa ow'e Masaka amufudde emboozi, amuyise malaaya, amuyise ebinnya ebyenjawulo, ne gye buvuddeko yataaka vidiyo ng'alaga mbu yali agezaako kukwata akavidiyo nga bali naye naye nga Diana Nabatanzi yeekweka nga kiraganga waali omuyaaye nti omufere abba omukuuzi abba esente z'abagagga naye ngaaty omumulisa muki mu mataala. Era ky'obamanya nti Lwasa we yalaba nga tekimumalidde yasalawo akole n'okwanjula n'akola emikolo nga ebyo byonna bikola kulumya mwana muwala Diana Nabatanzi. Wabula kitwewuunyisizza nnyo era kitujjeeko n'enkofiira ku mutwe bwe butuusaawo ssaawa nga bbiri ez'ekiro Diana Nabatanzi n'ata ebifaananyi by'okwanjula kwe. Ssaawa zino bye bitrendinga ku social media wonna buli w'olaga yekka yaliko. Mwekuumire ku mukutu tugenda batuusaako details zonna mu bujjuvu. Trendy TV. Yeah.